Ruimba bisatu nkaga mulumu abaina ebitabo ebijja aina order of service page 4 eyafiridwa tatawe. Omubaka Patrick Nsanja mubaka ali independent naye nga memba wa kibiina w'ekisinde ki People Power ate era nga muwagizi wa NUP oba munfuna bulungi muwagizi wa NUP naye nga memba w'ekisinde ki People Power Our Power. Yesu nsonga wange bulijjo ansanyusa Yesu Omubaka Patrick Nsanja bwatyo yafiriddwako tatawe naye nga President Secretary General Jowero Ssenyonyi n'ababaka abalala ba Parliament Zahara Luyele Kamala baze okwerekerako omubiri gwa tatawe waneeno e Bugerere ku mwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa. Abantu bangi bangi nnyo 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 anjala okutegeezawo katini nti omubaka Patrick Nsanja teyajira ku kaadi ya NUP wabula yajira ku kaadi ya Independent wabula nga muwagizi w'ekisinde ki People Power nnyo nnyo memba w'ekisinde ki People Power nnyo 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 kyokka ate nga muwagizi wa NUP oba osobola okunfuna obulungi bwote omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze ekisa kambaze eyo okusaba ate ng'olina ekigendererwa y'ensonga lwaki Mukama omuwadde obulamu okumala ekiseera ekifaanana bwe kityo. Ffe ng'abakkiriza tukkiriza nti wateesa bulungi omuwadde abaana bakuze babitiibwa ba muwendo kubanga ffenna abali wano tuli ba muwendo ebiseera ebisinga obungi tetutegedde muwendo gwaffe kale weebale Mukama kusaba okakanye oluyogano lwonna Mukama ekigambo kyo kiwulirwe abantu kubanga yengeri yokka Mukama esinza okutusobozesa okweteekateeka kubanga olugendo omuntu wose oli walwatambudde lwakomekereza ffe tukyali mu lugendo olwo eva nkwegayirira ojje oyogere eri obulamu bwange nange naatuusa ekigambo kyeri abantu mu Yesu Kristo Mukama waffe amiina. Mukama yeebazibwe. Tuula alina awokutuula. Shakira nsaba onfune bulungi nkugambye Patrick Nsanja yajirako kadi ya Independent nawangula wa NUP naye muwagizi wa NUP lukure ate memba wa ekisinde ki People Power Our Power emirundi egisinga atambudde n'enkolagana ya People Power Activities azibeera mweza nubu n'ebintu ebirala bingi webityo. So I think he is a good man and very soon agenda kuba avuganya ku kadi ya NUP. So tatawe yagenda ogalamizibwa mu bitundu eby'Obugerere olunaku olwaleero. Shakira ofune bulungi abenda kibizibu mumanyi abasajja
n'omulala ye kibowa n'omulala alina kasete manyize ndi munabulemezi olutalo olwaleeta gavumenti eno mu buyinza lulinako n'enkovu ya mubiri naye ebirala mye nolwekyo mukama yeebazibwe katonda yeebazibwe katonda yeebazibwe tata oluganda omubaka wange nze ono omubaka wange wetuyitingana era sebasebo ab'ebitiibwa be naba mp n'abalala bonna seka tusoose ekigambo ekyo wange kubanga agamba baffe waffe tomanya naye seka fena tujula ekigambo ekyo ono omubaka wange nze bagenda okulonda saaliwo namusanga baamulonda dda nalyeri njeru nembwa yakukyalo embwa y'okukyala eyeeri ate yali omubaka wange oba aliruda walirutazze lwanga nakwewa lwanga nansindika gyeriyo omubaka wo lola ate nze nina omukisa era wombi babaka bange kubanga nga sabadinkoni nkoma eri wansi ku makolero ate bwenzere naminya era oli ajjanga omubaka wange nolwekyo jule nategedde mukwano okufa kwa taata olwo nakutegeera friday naye ate nyo kumakya wenategedde nti taatawo mbadde manyi muwanika wange hebrono jolwe nategedde ereka nengamba mukyalo wa tomanyi mukwano gwaffe gwafiirirwa taatawo naye ngaomukisa omusumaye batumaze okuntegeeza kijja kubeerawo okwerekera omusajja ono ekigasebo principal mukama yeebazibwe yeebazibwe n'ababaka n'abakulu mwenna ab'ebitiibwa mwenna ababaka baffe abalungi n'abantu ba katonda mwenna yendakozesa ebigambo bitono ebiseera bya covid byansanga jerusayini eri nafuna omukisa nensoma nnyo bayibuli kubanga obudde tekutwawulira bunene naye abongulamu ebigambo ebikulu bibiri mu kimu ekimu nga kigamba omusajja sulumani yakiwandiika nti ekigambo kimu kimala omugezi gezi okutegeera ekigambo kimu kimala omugezi okolaki okutegeera niwenyogerawona ekigambo kimu kasitoba mugezi ojja kitegeera era sijja kulwawo ate yoomu n'agamba kyakwata omusiru ne bwomuteeka mu kinu n'omugatamu ne kasooli omukalu n'obasekulira wamu kasooli aba akutuka agira amulunguka amenyeka twate omusiru tagulako obusiru bwe akati nengamba aa manyi ndi mu bagezi abanguwa okutegeera ekigambo kino ekigambo kya katonda kyanguwa okutegeerekeka ebigambo bigamba bigamba bwebityo ekigambo kyenjagala ogabana namu aboluganda kiri mu ngeri bbiri esooka egamba era enaku zino mbadde eno nga nambula ndaba ku bakristaayo n'abantu ba katonda nga kigamba katonda akulinako obuyinza njagala mukwano gwange oli wano byonna byokola katonda akulinako obuyinza ate kino si kubanga ogenda mu kkanisa oba mu mizikiti